Abalabi bafe abakede TV2 esawa eno ngenda kuleta omwami agasimbagane ne manager tulabe ekitufu kyeki. TV, but love you, let you to the name so as Tutu Sukino. Yapsava to the Tulinavo of our two Chazza, Mugereman to a cut. The Chintuchino to Tukoku song to my chichi. Ah, Manager Patrick. Ne wajanga toli kumuramwa ati kugamba nti Oluyimba lwe ekintu kino kiki nange tikati manager sitegera nange tikukosa kulokuwa sitegera ye akiriza ali anabyeko akiriza ali akula byeko mutulu bati mutulu wango no nyemire mu mujja mutamide olusi temuli na kumuramwa ali se mwagala kujja misana kyoka manager lero rososo kulaba muyimbi omwana one misana ye One of my gizum, such a muka, a child, you muto, Obama Tami, Obachi, Nansan, you forget it to next up from Mulavu.
wandi zebu nungi no ngamba nani kolele yo Oluyimba promoting nebo uja no ngamba tato Oluyimba ruhu omuntu goriko ayi danu queen na ya upcoming nga vyo na ina watu use tugeza ku katumba simanyi pango risika milioni tagenda kusasula manager katuko cho gamba dai kana mwe chamu kute no mwanu omaji manager amazima ge kweka ni amazima tugogere manager sija akona kusababu ya mu office yo Oluyimba no rudiza no subizo kumpa baba nje tampule ze njogera mazima che njogere lero chingendo kogera ne ncha ne ruri usegera nze abayimbi abajanga bunaku ndaba bayimbi katsobola kugamba te wajanga ko wajanga chito usegera kati manager manager najja mu office yo nga no Oluyimba olo najja gana nawe ngo omuntu no uri amu Oluyimba olo ngamba muna happy nakuyamba kike tagsa ne ako nanke njogere gala yo kwado Let come Oluyimba no nga olo sini ne taka video no ngamba okay tujja kola video nga kuwa sente yo promotion Hatisa wa zinatoa mwoneka, nyani basa ya chitikira. Kwa kwa sinze ndi mbwa mwoto sewo buku kia mwoto, wata chile cha adubo. Mwami ne masi, ya gano kudambi chiko. Wano simanje isi ya kusi wa kumanyi hapisi. Kati, nze nuwa nga. Duku mwona isi kutuja kubawa, tisa wa zima. Baba mwa akaka si Oluyimba ruwe, agambi ya leta audio, waleta audio sivitu. Sike cho. Kwa leta yu audio. Na hati leta nguwa jeta katungena mwa milioni, bili kati kati kati. Nozo chilabi. Ngeri muddo bonziriye riye wange ya gamba ya riye ori na lukopa tukomiewo wano manager agambye omwami ono bwaba asobola okuleta Oluyimba olukuddo mu buddo bonziriye ku CD wabula manager chenjo kubuli nti omwami olo yagambye nti Oluyimba olo kolasi yeyo naye vasi zo mwazikyusa kati era at least bwetuwuliramu kolasi awo obukadde bubiri nga buvaayo ng'omukisajja afuna kati sew twetaaga Oluyimba olo ku CD leta CD Oluyimba olo munansonyiwa abawagizi bange nayina CD gye najjawo mu studio ngiyituwa manager ningimuwa Mera mana jawa aji koto kredi na soa jinsi jawa. Kwa mwori wajana kore lo rimbo ni studio. HMB producer yo, bambi ba inge neba bebi tuli vina. Ya nyayina, mwari vini ba isa di zange ni zawa. Kati mana jaye, che mana jaja kusogora. Kwa mwana yeye dufedi inga. Singa solo kumpa CD yeye, mekidi uliniza. Aja kuhuri anga chuchu. Ogambe no CD jawa mwa. Jena mwa kuropa jena jaye, mpulidemu mfuno wichi, mfuno wiyambi. I think that's the money to work. Watu gambye nti Oluyimba runo walukula emyezi ng'ebiri emabega. Manager atugamba Oluyimba rumaze emyaka esatu. Omanyi? Ne mase. Buli omu oba n'ekintu ky'opanga mudde. Musegera. Ayinza n'okugamba myaka etaano. Tusobola okukiza kuba letwaliyo. Nga nze alina okakafunga obwange. N'okwogera ekyaliwo okusingudde osi. Musegera. Kati yeye different ze myaka esatu mabega. Tugaze n'agamba emyezi ebiri. Kati afukula nganze okuba omuki? Omusiru. Kati gw'obona atukolera ki? Atota ina katonda nti anavaya agwana akiburi amazime gabiri kakati mane kakatu ebintu bino tujja birondola bituuke ne bakiba kyetaagisa weeks bbiri ez'enkwezenge mu mulabi waffe mulungi twevva ku programu eno tujja kuleetera ne bwaba producer tujja muleeta wayogedde manager ku babijje babijje Oluyimba luno yalukoleranga mu bbanga ki babijje bwe mba nzijukira obulungi katugenda kuweza mwaka Kido kwa kwa lukola wali
I'm going to go to the TV.